Buli muyizi eyeetabye mu association eno abaako omutemwa gwabona singa tuba twegasse mu bintu eby'okugula ettaka ne tuligabana oba ne tulikulaakulanya ng'abayizi ba Lubiri High School okutwaliza wamu ng'okuzimba eddwaliro, kuzimba ebifo eby'enkulaakulana mu Bwakabaka bwa Buganda gwe mulamwa gutambuliddeko n'okwenoonyeza emirimu okukendeeza ku bbula ly'emirimu kubanga bangi bafuluma mu bannaffe nga tebalina mirimu ate mu ffe abamu tuli basawo batendeke. Enkola eno nungi nnyo kubanga ebibiina eby'enkola bweti biyamba kusooka kwa bonna okumanyagana ng'abayizi okuwaŋŋana ebirowoozo okwekulaakulanya bayizi abo bennyini tusobola okubafunamu ng'essomero nti abo aba balina gye batuuse tubalabirako naddala ffe abaana abakyali mu ssomero. Kya mugaso nnyo okubeera n'ebibiina ng'ebyo kubanga bitunda essomero ate ne biwa ekyokulabirako eri abaana abakyasoma. Olwaleero abayizi abasomera ku mutendeko oyo mu ssomero lino omulundi gwabwe bafunye essikale esooka era nga olunaku olwaleero basimbye nti amasomero gonna agakula oba ganaakula kiba kirungi nnyo okubeera n'ensinkano ez'abayizi abayitirako mu ssomero. Kituyamba ebintu bingi, kisooka okwekumaakuma ng'abayizi, ekyokubiri okutunda essomero okulaba abantu abaana bekifulumya ekiriba n'ekintu ekiraba kikulu bulamu mukwano guno abaana bwe babeeramu nga bali mu masomero bwe bakula beekolamu ebintu eby'enjawulo. Ng'essomero tulina okwenyumirizaamu kwa maanyi nnyo okulaba nti n'ekintu kitandiseewo. Kakati oluvannyuma lw'eggwanga lya Bungereza okulabula Uganda nga bwe